abantu mukola temukola abantu bayingi muleta abantu bajja naye obudde bukya abantu bo bajja mu bungi nno naye ng'okozeeko kko nga nkozeeko kko era ne mukulu Bobi Wine yatugambye tujje mu bungi tetuyinza butajja ng'ayogedde nkedde nnyo muganda wange nyina okunoonya ku ssente ng'omuntu wa bulijjo ekirala Ssaabasajja awangaale muganda wange musajja waffe ndaba abantu balito osomba kiri kitya akasomba nsomba omukolo gw'amaanyi guno tulina okugujjumbira buli mwaka buli mwaka gulina okubaawo. Ssaabasajja waffe ono yatukolera kyattendo okulaba nti akendeeza obulwadde buno twakala emyaka gye bujjanga bwe baayogera gibenga ddala mbutuufu obulwadde tubukubye ku nti era awangaale Ssaabasajja Ssaabasajja Kabaka lubawe space bamala tuyanzenye Katikkiro era babubiddeko tukoze bulungi Uganda fena okutwalira awamu kyakawuka kasiriimu kano fena tumanyi bwe kayitira so tetusheeka ku mwana muwala yekka wabula bw'oba olinayo omwana omulenzi naye mubuulirire ate era naffe abazadde naffe tulina okwebeereramu naffe abazadde abakyala n'abaami buli muntu omanyi gy'oyitira gezaako okulaba nga weefuga olwo nasobola okubanga siriimu ono tumufugaza kubanga siriimu nga bwe tukimanyi bw'aba wakuleetebwa abantu babiri omwami n'omukyala nga beegasse so mu nsonga eyo tukimanye nti naffe bwe tuneefuga ate n'abaana baffe netubabuulirira tujja kusobola okubanga tulwanyiza siriimu okumugira ddala mu Uganda yaffe olwo tunaaba nga tudduukiridde omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka gw'ogoba siriimu mu Buganda ate ne mu Uganda okutwaliza awamu abantu basobole okwekuuma mu ngeri yaabwe kubanga naffe singa tetwegendereza nnyo tetwandibadde bawangaazi kutuuka mu myaka gino era abaana baffe nisaba basobole okukkiriza okubabuulirira baleme kugwa mu nsobi ya bulwadde buno. Ssaabasajja nga bw'abaddewo nga yebendera eziyiza obulwadde bwa mukenenya naffe tubigoberere bulungi tusobole okusigala nga tuli balamu yange muntegedde nga ngisemingi jemusi mbeera kusala ngomutongole w'esala naye sijja kwogera bigambo bingi olw'ensonga bweti kubanga nze obuzaale bwange nazaalirwawo wendi essala era taate Mukama bwe yamunnyula era nensigala nga nkuuma ekifo ekyo nina obuvunaanyizibwa bungi ate era ntutte ebbanga ddene obutongole bwange nga mbukole ku kyalo Ssala omulangira Kateregga eyaliwo omuluka mu biseera by'omwaka gw'ekinaana yannonda okuba omutongole w'Essala ate mu butayogera bigambo bingi nze ebyafaayo bye nnina kubanga okutuuza Ssaabasajja Kabaka azaala Mutebi mu 1939 nali wendi era mbimanyi bulungi ate ekirala ekyokubiri Kabaka waffe Mutebi okugenda okubikka akagugwe bamunaanika nze napangisibwa abambejja bomu masire Kasubi okubatwala ebamunaanika era helikopita bwe yagenda okuva yeva baleete enjole ya Ssaabasajja Muteesa azaala Mutebi. Emisinde gino
omulamwa gwa kukomya siriimu era tuwulidde bulungi Ssaabasajja Kabaka ayagala siriimu abe ng'aweddewo mu mwaka ogw'2023 kitwala abantu babiri okutambuza siriimu omwami n'omusajja n'olwekyo omwami n'omukyala ennaku zino nno wali abagenda batutabulatabula naye awo tetubakkiririza ddala era n'ensalayo omusango mwagiwulidde ebyo tetubikkiririza ddala n'olwekyo omukyala naki n'olwekyo ffenna tutwale obuvunaanyizibwa obwo nga Ssaabasajja bwatugamba twekebeze tumanye bwe tuyimiridde n'olwekyo tukole ebikolwa ebitambulira n'obumanyi bwaffe bwe tufunye. Ekyokubiri, olunaku luno lukulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda tukuza amazaalibwa emyaka 69 egya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ekyo nno tukikubire mu ngalo. Nze Osia Moses Case ndi musanyufu nnyo okwetaba mu misinde gino. Misinde gino ndabyemu ebintu bingi. Ekisooka ndabyemu nti tuli kimu ate Katikkiro agezaako n'amaanyi okutuleeta nti tubeere kimu. Ekyokubiri titulwanira ensonga tuddukira ensonga ya Mukenenya. So kati nze nga Munnayuganda, nze nga Munnamasuuliita ndi musanyufu nnyo okwetaaga ku Kabaka's Run 2024. Juse kilomita 10. Of course nkoye naye nga kirungi nnyo ku bulamu bwange. Era omuntu yenna atuddeeyo gezaako okulaba nti weetaba misinde gino kikuyamba nnyo ku mubiri gyo. Abavubuka mwina okudduka emisinde tutunuulire 2030 nti Omukenenya gwina okuvaayo mu ggwanga lyaffe. So kati emisinde gino gitujjukiza biseera ebisinga gitujjukiza nti tulina 2030 twagala Uganda nga terina Mukenenya. Today we are very happy. We're excited to see Ugandans come out in big numbers to support the cause for which we have been making the clarion call to join us on the Kabaka birthday run. This is the 11th edition, and this 11th edition, the theme is ending HIV/AIDS by 2030, men at the forefront. We have seen many men, we have seen a lot of enthusiasm, we have seen people running across the country, across the world. We have seen people running in Boston and Oman. This is an indicator that this has become a calendar event for Ugandans that was given out by the Kabaka for us to use the platform to pass on messages that reduce the burden of disease within the community. This 11th edition particularly is to end HIV/AIDS by 2030 with men at the forefront. I would like to thank all the men who have participated and pass on the message that is coming from Airtel. All of you, thank you for showing up. Let's do this yet again on the 12th edition next year. I hope to see you all together.